gwe na muganda wange ng'owangalira bweru w'eggwanga njagala obubaka buno kukugase era ofunemu ekyokuyiga waliwo mukwano gwange yamalako contract ye mukama we n'amusaba okwongezaayo contract era contract yagyongezaayo abadde yakagikolako emyaka eki esatu n'afuna omusujja n'ekifuba n'agamba bosi we nti nsaba kumutwala mu ddwaliro mukama we tiyamanyize waayiseewo ennaku ssatu n'amugamba yambako tulina we tukola ki we tulaga n'amutwala mu dduuka n'amugamba londa olugoye lw'oyagala londa engatto z'oyagala n'amugamba byambale londa n'abaaya gy'oyagala nayo n'amugamba gyambale n'amuteeka mu mmotoka n'amuvuga ppaka ku kisaawe eky'ennyonyi bwe yamutuusizza ku kisaawe yabadde ali awo nga n'omuwala w'ewaka azze n'ensawo ne bamukwatira ensawo ne bagimuwa ne bamugamba ti paasipooti yo yeeno odda Uganda n'ababuuza nti buzibu ki bunziza ewaka ne bamugamba ffe be twaleeta omuntu baamala kukebera ng'oli mulamu bulungi tetwaleeta muntu mulwadde waka naye buli kiseera obeera ogamba nti oli mulwadde n'olw'ensonga eyo tetusobola kukozesa muntu mulwadde twagala omuntu omulamu era twatumiza omukozi omulala n'olw'ensonga eyo dde waka amazima amatuufu nga tebamuwadde wadde akaseera ak'okweteekateeka wadde eddakiika n'ekyo gwe wenna ali mu nnyumba ng'olina w'okola essente z'ofunye omwezi oguweddeko n'okwata sente zino sente emitwalo ebiri ngikutte gitwale ng'ekikulu ennyo era ozikozese ekyo kye zirina okukola kuba abantu bano bantu bazibu omwana oyo yangambye kuba mbadde ndudde naye yangambye ebbanga lyamaze mu nnyumba omukama we tamufumangako tamusoozanga talina buzibu bwonna bwe yali abafunyeeko naye ku myaka esatu gye yabakoledde kye bamusasuzizza kumutikka nga teyeetegese amazima amatuufu ssente bw'ozikola oluusi oziweereza n'obaako nebyokola kuba abadde azimba nga ne Uganda yennyini talinaayo kasente nkusaba owulirize voice eno bw'obadde okola ebintu by'okola omanyi nti olwaleero olundi enkya lusobola okukeera ngozi Uganda bano abantu bakyuka ate baakyuse luno ne bakamala beera mugezigezi ebigambo bya